Atenderezi bagulumizwe o chitafe tunda ne mama na mgereka abango wangwa mubuwangire bwabo ndi chitangala nkusindikira chitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi bagomba gocha wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusi zaako bakika namwe na abantu puliza mbiti byamwe ebyenjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wiponi abajjajjaffe mbiti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepone awelu katonda tudde mu nda mu nzala musa katonda tudde mu nda mugwe nga katonda etengeredde oli wa dembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule mugoloka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu weewaawo nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri Ssalongo Ishvara. Ssalongo Ishvara ali ku mutendera ogwa tata owa constellation enamba eranga waberanga ali wano wandimise nti atambulira mu kitundu tundu ekyejjembe oba ekyomusange okusinziira obukiro obubeera ekika oba webabe wobeera omusikidde eri ekika kyammwe weewaawo tukole ekikowe ekya ekibiina kye tulimu nga oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate nga ofulumya ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya azaabu mukamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya azaabu mukamwa yingiza ekitangaala mu nnyindo fulumya azaabu mukamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo yingiza fulumya azaabu mukamwa kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo buli wona akola enkola eno buli lunaku nga okikola eddakiika nga 10 okudda waggulu ojja kubeera nga otambulira mu bwetengeredde we bakugambira nti nno yimirira mu bwetengeredde ndi Katonda obeera oyimiridde mu busirifu bw'ensi yo mu busirifu bw'ensi yo bwe bukuyamba osobola okubeera nga ogyayo amaanyi g'obwa Katonda bwo jjukira ensi yatondebwa mu busirifu si bingibanga nedda yatondebwa mu busirifu buli w'obeera mukadde akaakakati mukadde akataliiyo kyovala nti nno omuntu okugamba nti nno ensi baagitondera mu nnaku bweziti mu butonzi tewaliiyo budde teriiyo budde there is no time mu butonzi era tusobola kugamba nti ensi baagitondera mu nnaku mwenda naye ensi baagitondera mu mwenda kubanga obudde tebuliiyo mu butonzi baagitondera mu mwenda emyoyo omwenda egikola obutonzi bwonna kansubire nti ensonga eno nayo mugitegedde okuva olunaku olwaleero weewaawo ebbaluwa egenda bweti twalamusizaako mwenna abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa ndi Ishvara olwaleero nzijja n'ebirowoozo byange okusobola okubeera nga njogera ebitonotono eri abaana b'abantu ku lwe byonna emize egy'enjawulo egy'ebirowoozo gye muze mukaalakaala nagyo era nga kibaleetera obuzibu bungi nnyo okusobola okubeera nga mufuna enkyukakyuka naye kino kisobola okubeera nga okyaŋŋanga w'obeera nga okkiriza okufuna endaba ey'ebintu eyo empya gy'obadde tokozesa eri ensi yo omwagalwa emize egy'ebirowoozo giviira ddala mu myaka gyammwe emingi gye muzze mutambula nagyo mu bulamu bwammwe nga amagezi gammwe ago agazze gava ku mujiji ogumu okudda ku mujiji omulala nga muzze mukyusa engoye zammwe ez'enjawulo mu bujjajja bwammwe abaagalwa ebirowoozo bino n'etterekero lino eri ebirowoozo byammwe bitudde ku nkizi yammwe oba mukitegeera era y'ensonga lwaki mwesanga nga muddiŋŋana nga muyina ebirowoozo byebimu era nga mwesanga nga mukola ebintu byebimu kubanga etterekero ery'ebirowoozo byammwe litudde mu nda yammwe nga newankubadde
singa w'omutima gwammwe ate ye abawa entandikwa empya. Abagalwa, mungeri eno kyandibadde kirungi okusobola okubeera nga ebiseera ebisinga weesanga nti obeera kikwanguyira ggwe nga ekitonde okusobola okubeera nga ofuna ebirowoozo bye bimu nga byozze obeera nabyo mu bulamu obwo byonna obw'emabega. Omwagalwa, mu ngeri eno ebiseera ebisinga kikuwulizanga embeera eba ekutuddeko akazito kubanga obeera osenvulira mu lugendo olw'amazzi g'otamanyi. Mu ngeri eno neweesanga nga osigadde kubeera nga otambulira mu mbeera ey'okkunizibwa mu kubeera nga weekuuma oba ey'okwekunyiza okubeera nga weekuuma. Abaagalwa, bantu bangi bazze batambulira mu bulamu buno okumala ebbanga ddene mu biro bino bye mulimu. Mu ngeri eno babuliddwa empulira n'ekisa eky'okubeera nga bategeera nti ebintu ebimu biviira ddala mu nda yaabwe okuviira ddala mu mpulira zaabwe oba obwa Mukasa bwabwe bwe bazze bakaalakaala nabwo obwaggalirwa eri mu nda yaabwe paka empulira ezo nga zisuukundiddwa ne zisobola okubeera nga ziwulirwa. Abaagalwa, endaba empya n'ebirowoozo ebijja bijja mu ndaayo era mu ngeri eno n'osobola okubeera nga ofuna entegeera ey'obuziba n'ekisa ne kyeyongera okubeera nga kizaalibwa mu ndaayo okubeera bumu wamu nakyo. Omwagalwa, ebirowoozo byo okusobola okubeera nga bitereezebwa era n'ebisobola okubeera nga bibeera bumu wamu n'obuziba bwo weetaagisa okubeera nga oyina okutandika okufuna endaba empya ey'omunda n'ey'omwoyo n'entegeera empya eyaggwe ey'ekikula kyo. Mu ngeri eno okozese obusobozi obwo okusobola okubeera nga owonya ebyo ebiri mu butaffaali bwo bw'ozze okaalakaala nabwo oba ebyo ebiterekebwa ebitudde mu butaffaali bwo ebyo by'ozze okaalakaala nabwo mu bulamu bwo obw'emabega obw'emizimu gyo emingi. Omwagalwa, teweetaaga kubeera nga odda mu bulamu obw'emabega okusobola okubeera ng'owona. Nedda, naye endabayo n'endabisooyo ey'omunda n'entegeerayo ey'ebiwundu byo eby'obwa Mukasa oba eby'empuliraayo by'ozze okaalakaala nabyo bikuyamba okusobola okubeera nga ofuula omubiri gwo okubeera ogw'eddembe mu ngeri eno n'oguggya mu kateebwe kye guzze gutambuliramu okumala ebyasa n'ebyasa by'okubeerawo okwo. Omwagalwa, abaagalwa mikwano gyaffe abatudde ku ssengero na ttimba, leka amayengo gonna agabeetoolodde galabirire Kasasiro yenna gwe muzze mukaalakaala nago naye okumala ebyasa n'ebyasa by'obujjajja bwammwe okuva ku bujjajja obumu okudda ku bujjajja obulala mu lugendo lwammwe. Mu ngeri eno teweetaaga buyambi bwo bwokka ku nsonga eyo teweetaaga kubeera nga ofuna buyambi eri ggwe wekka naye weetaaga okubeera nga owa n'obuyambi abavudde mu mubiri kubanga nabo weebali okubeera nga bakuyambako
kuruda runo lweba beda baliko osobola okubeera nga otuukiriza ekiruubirirwakyo mu ngeri eno obayambako nga ggwe ate nabo ne bakuyambako mu saidi oba mu kufuulibwa webabeera bali mu nsi ey'omwoyo mu ngeri eno n'oyamba ku ssengeno na ttimba ate n'oyamba ne n'abalala bonna mu nsi yaabwe ey'omwoyo mu ngeri eno mikwano gyange ebiseera ebisinga mwesanga nga muzaaliddwa mu famire ze zimu mu ngeri eno ne mukulira wamu naye abaagalwa tubasaba mutegeere nti kino si kitono si kitono nga abamu we mulowooza nga muli ku ssengeno na ttimba naye tusaba mutegeere nti kino kinene nnyo nnyini ddala kubanga bangi ku mmwe muzaaliddwa mawanga mangi si ggwanga limu kino kiba kitegeeza nti muzaaliddwa mawanga mangi era muyina abooluganda bammwe bangi nnyo ku ssengendo na ttimba abaagalwa ebirowoozo bino oba endowooza eno esobola okubeera nga ekuleetera kanzunzu eri abasinga obungi kubanga ebiseera ebisinga balowooza nti bazze bazaalibwa mu nsi emu ne batamanya nti bazze bazaalibwa mu nsi nnyingi ne balowooza nti balina ebika ebinene ebitudde mu mawanga gaabwe gokka ekintu ekitali kituufu abaagalwa mwandiba nga muzaaliddwa mu nsi nnyingi nnyo era nga kye kituufu era nga muyina ebika binene nnyo ebitali bika ebyo byokka bye mumanyi mu kadde kano oba mukitegeera mu ngeri eno muyina okwebonga kw'ebirowoozo okutudde mu nsi yammwe kwe mutasobola kubeera nga mukkiriza n'okuteeberezaako abaagalwa ekyo ky'otayagala kubeera nga okkiriza tosobola kubeera ng'okikkiriza era nga kano ke kaseera eri abo bonna abasoma ebubaka buno oba abawuliza obubaka buno okusobola okubeera nga mulinnya eri amazima gammwe muli baddembe oba mukkiriza oba nga temukkiriza ekyo tekikyusa amazima eri abo bonna abasanga obuzibu okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu ne maama wamwe na ttimba musabe obuyambi okuva eri ye asobole okubeera nga abayamba kubanga wadde musanyu akola obuweereza bwe mu ngeri ey'essanyu okusobola okubeera nga abanyweza bwantoogo mufune obwerufu bwe mwetaaga ennyo mu kadde kano ke mulimu abaagalwa mu ngeri eno okubeera bumu wamu ne maama wo na ttimba kikuyamba okubeera nga kikulaakulanya amazima go mu ngeri eno n'ofuna entegeera ey'obwerufu ne yeeyongera okubeera nga ejja eri ensi yo okuviira ddala ebuziba bwo n'okuzuukusa ebirabo byo ebikuyamba okusobola okubeera nga bikutwala mu myayi egy'emitendera egya waggulu egituddemu amayengo ag'okwagala n'ekitangaala abaagalwa okuva mu kavuyo ekitangaala we kiyakaayakana ne kiyakaayakana era n'osobola okubeera nga ofuna empulira empya mu ndaayo abaagalwa mu ngeri eno ke kaseera k'okubeera nga mutandika okufuna endaba empya eri ensi yammwe ye kaseera k'okusobola okubeera nga musenvula eri ensi yammwe nga mukozesa endaba empya si eze enkadde ze muze mukaalakaala nazo nga mulinnya mu nsi etamanyikiddwa enaabayamba okusobola okubeera nga muzuukusa obwannaggwano bwammwe abaagalwa mu ngeri eno ebyonna ebizze bibalukibwamu oba ebirowoozo byammwe eby'emabega ebiseera ebimu biyinza okubeera nga bibayamba okubakuuma naye mu lugendo lwammwe olw'okkulaakulana
mujja kwesanganga ebirowoozo ebyo eby'obujjajja bwammwe bijja kumenyeka. Mu ngeri eno, mbasaba, mubuuke bwantoogo era muve mu mayengo ago gonna agali wansi w'okwagala ag'obujjajjammwe. Mugabuuke, musobole okubeera nga mulinnya mu ddemezi eryo ery'ebiruubirwa byammwe bimutamanyi mu kadde kano. Mu ngeri eno, mwesige okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe mu bwa mukasa omujja oba amazzi amajja ge mutamanyi. Muyimirire bwantoogo, mulabe kiki ekigenda maaso nga temukozesezza kakunizo k'ensi yammwe ke muzze mubongerwamu mu birowoozo byammwe byonna eby'emabega. Abaagalwa, mu ngeri eno kijja bayamba okusobola okubeera nga muyingira mu nda yammwe. Mu kuyingira mu nda yammwe, muzaale bujja amagezi gammwe eri ensi yammwe. Abaagalwa, tubasaba mutegeere nti muwanirirwa ku biwawaatiro abantu mwenna ku ssengeno na ttimba, era nga tusaba mutegeere nti temubeerangako mwekka, nga newankubadde empulira eyo ebiseera ebimu ejja eri olugendo lwo. N'okwagala okungi, nsigadde nze Ishvara, atendereza bwagulumizibwe Oekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.